Tugenda balaga kubya magere wano pa professor bi kanda bya mwozesa kenze ku topic yenu waluo mwana bagenda balaga o yali ku restitive kuno ko nyinyi ku restitive mama we mwana gakano kumera amanyo myaka musanvu kyo mwana ali afuse ne chifuno banenga bamusekerera musomera magi mwana gakana manyo gonna binyoli ne wadende ne wembera nze nsomana inange nseka ne mba najuro tutumba mutba mutumene nyama pango mwana ngatayana na taina manyo myaka musanvu ate gaga mama ya gama ati gambera nako nini gafamu bufi gonna ne utasiga ti misamba misiru nyo na yeye yali ku restitive kuno ku restitive kuno program never give up andezi ukira bunye bisere bino zama hanga ko mwa buyiso bebi ofesa ngabira ngibi ofesa ngabira kumera amanyo ne nanga gano ga sema sigali na bisikne ko na yeye shoge na ngenda ko da muziki ize ndio mukazi ngira mula na kwata ku TV na gano mwana nayo kwata omwana waita wakasera amanyo gazi wiki emu nga amanyo gazi Amanya gange ndio msumba nalongo Florence yote nganzize okuwa obujulizi kulwa mutabanyi wange ono waswa nganzinzide Kayunga district ekyalo busana kauko nzize okuwa obujulizi bwa mutabanyi wange ono waswa bannange waswa yali asekererwa nga talina manyo mukamwa waswa yazalibwa ne munne kato bombi webali nenebaza olw'ekirabo eky'abaana beyampa kubeera nali nga nsekererwa nga sizaala baana ng'olubuto buli lwenfuna luvaamu amazima gali nti n'enzikiriza Katonda nampa abaana babiri ne mugamba mukama mpa abaana babiri nkwegayiridde abaana ababiri n'abampa bano waswa ne kato amazima gali nti namera amanyo nga bombi bwe baamera ne gavaamu we gatuse ekiseera eky'okuvaamu bombi ne bakongoleza kumu nga wasawavaamu enkya kato enkeera lwawo avaamu amazima gali nti nagenda okulaba waswa ng'amanyo tegadda nga naye kato gadda ne ntya nnyo bannange nga nkaaba amaziga gennyini n'omwana wange ng'akaaba ng'atya okwogera mu bantu ng'atya banne ku ssomero nga bamuvuma nga bamusekerera nga bagamba kino ekitalina mannyo bannange nga mpulira ensonyi ne wayitawo emyaka musanvu ne ndaba Pastor Kayiwa Crest TV yali ali kusomesa yali ali kuyigiriza n'agamba obujulizi bwe yawa nange we navaako n'enzikiriza n'agamba nti ye yali amannyo waliwo agavaamu n'akkiriza Katonda ne taata we ti amannyo gavaamu n'akkiriza Katonda amannyo ne gamera n'agamba naawe oba oliawo ng'amannyo tolina mannyo n'asekamu he kkiriza Katonda amannyo gagenda kumera ne nkwata mu waswa mukamwa era ndowooza olaba wano wakyaliwo eddibu nengamba kuwaswa ono musajja wa Katonda akola ebyamagero mukama amukozesa ebyamagero kati tukirize Katonda waswa ne twali mu ddiiro lyaffe ne tukiriza Katonda nga tuli ku Rest TV Pastor Kayiwa ayogera ng'akoze engalo ze bwati nenkwata mu kibatu kye bwe nti nenkwata na wano mu mumwa gwa waswa ne waswa nemukwasaamu ne mugamba Pastor Kayiwa wabanga Katonda yakukozesa amanya gago ne gamera gw'oli musajja mukadde nayo nakyali mwana muto banne bamusekerera konze waswa tukirize Katonda wa Pastor Kayiwa agenda kumeza amannyo amazima gali nti ne wayitawo omwezi gumu ne tugenda musikani olw'okukkiriza ne sikani ne ngamba amannyo mwegali ha ne nyongera okukkiriza nempisawo mwezi gumu omwana waswa namera amannyo nenebaza Katonda ku lw'omwana wange nti yamera amannyo nga Pastor Kayiwa amusabidde si magezi gaffe si kisiki naye Pastor Kayiwa
nzize wano kukuwera obujulizi ngangamba Katonda wachakola achawonya kubanga era nalina n'ekirwadde kyali kinnuma nze gwola ni muskyala musabi mu kanisa yaffe eri mu chachi musumba afe wa Wire Steven ne mami Esther ni mukyala musumba ntuweereza wamu nabo amazima gali nti nze nalina ekikololo nga buli lwe nyimirira okutendereza ng'ekikololo kivaayo nga kinene nga sisobola kutendereza ne nzikiriza Katonda mazima gali nti Pastor Kayiwa wansabira ekikololo kyawona kati nsobola okutendereza Katonda Pastor Kayiwa wona woli amazima Katonda wachakola achawonya achakola ebikulu era twebaza Katonda olwekyo nti Katonda tatulese Pastor Kayiwa Katonda akongera omukisa akuwangaze ogirango kyasabira abantu nga basomololwa olaba nakwata bwa ku TV omwana amanyo ne gamera amazima gali nti abali eyo mujje wa Pastor Kayiwa gyabasabira Katonda wachawonya achawuliriza lwakuba ye amazima gali nti waba akusabide oyinza okulowooza nti no tojja kuwona kuba ye musajja asaba mpola kati gwe woba tolina kukkiriza olowooza nti no tebikola naye amazima gali nti Pastor Kayiwa Katonda wachakukozesa era akongera amafuta ogirango otusabira akuwangaze n'obulamu akukusa obulamu mu linnya lya Yesu omwana Katonda omulamu amazima gali nti bwe bujulizi bwange obundese wa Pastor Kayiwa okumuweera obujulizi obwo mukama abampeera omukisa.